Kusasa, wallahi tukena na baja mayumba kamwe. Katharine kusasa, babe kuru, Ronald Mayinja, tuli makou. Tugenda kubaja mayumba kamwe bisirani mwe. Bisirani mwe mutumanyide. Ekwanga lyafene mutufula abasiru. Ne mutufula abatategera. Ne mugera ne muri wasede sede za musabe. Tata walukaga afude musajja munako. Tata walukaga abade mucharu, oleta amabina gombo jja kumukoro. Wallahi mujja kakasa bisirani mwe. Omubi aba mubi. Lina kwanga siri abakitamwe. Tugenda kuyimirira wonge gwanga Uganda abavubuka tubekolereko ati muwasi bamukuma Museveni bamukuma mwe bakasirikale kam mwe simala disiba Museveni simanya mwe bapiso mwe banadini abawagira Museveni this time around bigenda kukotokoka wallahi nkubulira bantu mwe tubona abona abana battibwa mwe muri mukuru mukerageranya musei obojja kusika chi Oja kusika chi. Omubita ina kubera mubantu. Abavubuka bosanga Katharine kusasira mukatale. Kwate nyanyo zimukube. Omuvubuka bosanga Katharine kusasira. Ngali mutaksi mujifurume. Otomugusa. Muka omubi mumulageti mubi. Nabali abalala bategere. Tieno jamutu tuma. Wabi. Akasera ketugendamu. Ababanji baba wade sento. Kuba Robert Kyagulanyi sentamu. Na yemba gamba. Ife. Muli kubabanda. Muli kubabanda. Bagalo obuyinza bwe gwanga. Ate. Nga tetwera bilanga. Titwa wangula. Kakati gwe bakoze sa. Gwe bawa buli kimwe chokola. Noja omanyire nsi kusekerete. Mutagi ngile Franka Gashumba. Njagalo bere kufidienu. Franka Gashumba. Kugambe bigambo binu. Olika day te wali yaku manyi mweni alemu. Gashumba oli masikini asabiriza obusabiriza. Omufere bw'okuba Bobi Wine nga bakusonyiwa emisango jo. Gashumba mama wabeera awo Vila Maria Kaliro. Akyagula buto ow'ennusu ebitaanu. Ojja mu Kampala n'obeeteekako n'olowooza banno. Yadde oli Munyarwanda naye waliwo Abanyarwanda super class gw'oli Banyarwanda mukopi. Gashumba leka kwe musa buongo. Okulumba mwana wacha agulanye. Bobi Wine tochamula bakubanga ya kubuka. Omukuno ono Franka Gashumba. Dilu zona ya zizanye. Zobu fere. Zobu yaye. Nebilala. Ichisoka. Bobi Wine taku watagana na bantu bafere mbula muwe. Echo njagalo chijo kunze. Obu fere mwoko se kasaja kwe. Nkugamba Gashumba. Nemoto kajoina wajifuna lwa Bobi Wine. Ruwagena no chale uwe nofu nebifananyi. Awe waku isa. Tuwa lampa mwera manyo Gashumba. Kuwanga kugamba bana basajja bagenda genda. Nejuki na antikitawo ya Rwanda. Mumwako gwalu kumurenda chinana. Najango mupakas. Aba father abe Vila Maria. Neba musalira kaka ugiro. Neba mugamba yolo usa. Katigwe muunya usa. Wani atula kutepo etesa ne Bobi Wine. Our father, lumuchi tawa yali akama amata. Our father nenga nebapima amata nga tegawera. Nebagamba zino zimpunya busa ezitutwalira amata. Tuzikolere chi. Era netaka kitawa lyacha aliko. Lya our father be katikondo. Ovayo nolimba abantu tyoinente olwokuba olineipa. Ne famu ye Katigondo. Gwe Franka Gashumba. Newe kubisa nente se Katigondo. No gambo inento inachi. Franka Gashumba njagala kubulia. Najja nesika chitao. Natunulila familia mtu yeteka mubantu. Gwe mbange wamwe waka. Mutabu za dembe chechobu gaga chemwina. Masikini luachi weteka kubantu bota tegera. Franka Gashumba umumba tutu mkubaze wo. Mwebaka day munya musa. Bana bantu mwete kako. Wa emundu sebo wajiruwa nilawa. Ebyo mwepika.
mwena mweteze muozi nemba gamba Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda kulembere gwanga akasera kajja kutuka fulaka kasumba na akakundiko wabayi tugenda basazi bakusamu amanyomagalu mutu musagirako tugenda kuba kulisamu amanyomagalu kubanga mwe mulowoza bwe muna amanyira abantu bafudde okulwanira banna Uganda Mwazo wa mkira kira nyane Solomoni Kampala. Solomoni. Musa sude mweba mwazo. Muna wisima ituli nawala. Bafume Solomoni. Omwana wo musajja mumwagazaji. Fulaka kasumba mwala wo. Aliawe bitu byakula tebizimba. Kwe ya ambula. We fulabu ulirida abano uwe ya kulema. Akula mulimochi. Ogenda wali neweka hili ya kweni biesi mbanyapi wano. Mumuyabe mumukaka atike wano. Era mwalawo bulogeza ko munenyaga gamba tata che wankola nya chogera kati omusadda asobola okugenda mu kikolwa ne mwalawe oba ina chogamba we kuba serefi kunteze kati gondo natukao mwalete kintu kya bavandimwe Museveni amulabe ne kubulira musajja gwa tata oli mulundi temumanyira mwana wa Bobi Wine Banange mbagamba mwenabe basa sude sent. Mwe Bobi Wine alimu politics. Talimu na banabe. Mwe sonyu wa banaba chakulanya Robert Ssentamu. Kwa wanakwe wa wade sent. Okurumba banaba mkulemezo wafu. Museveni watu soa kuata isima. Tukenda kumwe korelako. Kuye yayo gede. Nchogera. Kwa kulila polisi ochora. Where are you? These goonies. Tebai nabu nabu mbubaba zaali wano isima. Afaya manjira teaba nabano patichakulanyo center president wa Uganda. Tugenda bako la kemi kolo. I repeat wama musuwa musuwe. Kubanga muba sasula. Ne muba tuza ku TV. Abani TV muna mulu amiti. Luomushana bama njire chakulanyo. Bama njire kabaka wa Uganda. Lona dimuenda mutebi. Wallahi Franka Gashumba. Kugamba ebigambo bino biwulire bulungi. Famire yo yabafere. Era mu Kampala toyina maka. Njagalonda ga makagu. Wefulo oli mugaga. Osula mu zifulatsi. Bwe bagira n'ogenda. Abawala b'otumulisa mu mbuga za Stan. Ng'obakwatirira. Kasajja gwe. Katonda yakuwa akazi kamu. Akagwayo n'osala. Toddangamu kufuna. Era nja kubuulira Gashumba. Akantu koyina akalinga bwe kati. Nja bigamba abantu katitula wansi ya sente so olindo wetugendo kukulamu amanyo